Yes, hello, my people. Mikwano jange mwenamba tumideko, abeku mideko chane no. Katuwalo mkisa kuno, ukweba zabu limutu yena, yewayo, nofisa akadeko, nobango subulu kujano itila kuchano yange no. Nobango bako byokebera urusi biwandisu videnti. Bisobola okubeera nga bikukyusa mu bulamu bwo oba ne bisobola okuwa courage okwongera okweteekateeka mu bulamu bwa bulijjo n'okwetegekera retirement oba obulamu bwaffe bw'omu maaso n'okusobola okusettingawo goals ezinaatusobozesa okutuusa ku buwanguzi. Katumye ku buli Munnayuganda wenna w'oli ng'owulira olulimi lwe njogera wadde sirinyu fluent mu Luganda but I hope you guys should be understanding me mpola mpola because mukimanyi I'm a man from Bale mixed with Musoga. So, Uluganda we mba nkubye mbogo bakama bange nsaba munsonyiwe muntereze naye temunsekerera yes. Naye nandyagadde okudelivalinga the best service okutukubira nga I satisfy you. So, olwaleero but before that, katumyeko mikwano gyange team ababa Wi-Fi. Mwangambye nti naffe tetwerabiranga mbatumiddeko nnyo omwebala okubeera nga munyigiriza okusobola okulaba nti munoonya okuyiga era nsaba akaseera k'oba omaze nga oli mu kubba Wi-Fi eyo n'okudda mu nkukutu okujja okulaba channel yange eno nsaba ebintu by'oba olaba ogyemu ekigambo kimu oba bibiri okiteeke wansi then okiteeke mu nkola kijja kuba kikola ki kituyambako kijja kuba kituzaamu amaanyi. So in a special way leero tugenda kusomera on the blackboard. Yes, tugenda kugezaako okusomera ku blackboard. Mumanyi embeera gye tulivingamu embeera ya hustling nti tuli ku byeyo. So ebintu ebimu tugezaako okukola all possible ways okulaba nti I bring out like ebintu practical as I would prefer to show you but with God is willing tujja kuba tutuuka mu field in different sectors okusobola okubalaga embeera eryetya mu field eyo mu byobulamu mu byenfuna mu bya real estate tujja kuba tutuuka mu field eyo tusobole okubaleetera abantu ab'enjawulo babawe courage babaweko light ku business gyandyagadde okubeera nga oyingiramu. So byebyo ebimu ku birooto byaffe omwaka guno 2021 Mukama nga atukwasizaako n'atukulembera mu birooto byaffe era tusaba nti ku channel eno ojja kuba osobola okulaba ng'oyiga buli kimu ebintu ebisinga oli ku kyeyo oluusi oyagala kweteekateeka naye waliwo sectors ezimu zotalina ku access oba tolina engeri gy'osobola okutuukirira abantu abazirimu okubeera nti weebuuza. So njagezaako nnyo nze nga we nabane ngamba nti at least buli hasula oba buli every Ugandan should continue learning engeri gy'osobola okubeera nga we invest where to invest. So in a special way today I've brought you the 8 industries where you can enter in this 2021 and you get rich or you invest your money in these industries. So ngenda kubeera nzi breakingamu each industry osobola kugiinvestingamu otya wandisanidde okuteeka ssente zo mu industries zino era lwaki wandisanidde okuziteekawo. Research eno yakoleddwa My Financial and Business Advisors abami oba company eyitibwa Logical Motivators and Caplock Financial Consultants. Uganda Limited ababagoberera ku social media zi handle zaabwe mubeera mumanyi kiki kyenjogerako nti eno research balaze nti research eno zino sectors mu Uganda ze ziri people's needs ze balaba nti sectors zino abantu bazeetanidde nnyo era bye ze let me say general life daily life ebintu bino ebiri under these sectors abantu bye basinga okwetaaga. So katusooke ne sekita ya health care. So research yalaze nti with a health care osobola okubeera nti you open up a clinic. Yes, nobanga ojanjaba abantu osobola okubeera nga you open up a drug shop under health care. Osobola okubeera nti you open up a pharmacy under health care. Osobola okubeera nga ogulawo eddwaliro mu health care. Osobola okubeera with a mobile
clinic. Yes, so kugula mobile clinic no investinga mo sentezo under healthcare research iraganti. It is movable, it remove a cassette. Also, I take out as a dentist, no longer you open up a business, because you get a dentist, no take out as a consultant, no longer a call them field then. So, sector yoku bili over industry yoku yeji twatu nuli de yandibade refinance. Inti under finance, egwanga lyafe obwavu bungi ngomanyi nti economically abantu abafuna okasente abalina emirimu egisasula oba ekipaying obulungi batono. So ojja kwesanga nti sekita ya finance eno abantu bangi nnyo beetaaga sente okubabeezaawo. Nti bizinesi ezisinga e Uganda zitambulira mu kwewola sente okusobola okubeera nti bakola ki batandikawo businesses zaabwe. So under finance osobola kugulawo ka sako noba ng'otandika okuwola abantu sente. Under finance osobola kubeera money lender. You can start money lending business. It is under finance ejja kubeera kukolera bulungi nnyo, because people need money to facilitate their needs and wants. So tutunulide energy sector yokusatu, industry yokusatu, tutunulide energy bya amanyi g'enjuba. Wano under energy tujja kuba tutunulide nti osobola okuteekawo solar panels, wano okuteekawo solar inverters, noyingira under solar system, nobanga osobola okutuuza abantu. Jukira nti amasanyalazi mu ggwanga lyaffe mulimu ebitundu ebitanaba kutuusibwamu amasanyalazi. So ono solar wetuyingira mu energy nokuratingawo solars, ebintu ebiri under energy osobola ku opening up in different districts, nobera noteekawo zi branches such that solar asobola okubeera nga atuuka mu byalo ku bantu abateesobola oba abatanaba kufuna amasanyalazi. Then under energy still we can have water irrigators, obuuma obufuuyirira ennimiro. Wano nawo osobola okubeera, because even plumbing we can say it is under energy, osobola okubeera nga you enter in this sector. Then tutunulide industry yokuna ye construction. Nti construction eri egrowingira ku speed ya waggulu nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda. So under construction twatunulide nti omuntu osobola okutandikawo kampani yo, kampani yo nobeera nga ozimba, okwata contracts nobeera nga ozimbira abantu amayumba, osobola otandikawo kampani ekuba ebintu ekola ebintu ebizimbiswa, katugeze nga mu pavers, blocks 99, ebintu ebyo oba oyingidde system yaki ya construction. So okuteekawo kampani ekola painting, painting and renovation, oba nga gwe ogenda kubeera nga otambula onoonya contracts okufuna abantu b'osigira ennyumba nakusobola okulongoosa amayumba gaabwe. So under construction osobola okutandikawo tarazo company nogamba nti nja kubeera nga nkola tarazo ku ntaana, nsobola kubeera nga nkola tarazo amayumba mu factories. So you can start up a tarazo company under construction. You can even start up a welding company or workshop, nobanga oyokye enzigi z'amadinisa, nofuna nononya amasomero, nobanga okwata contracts. So you can start up construction nokiteekamu sente zo, research eraga nti erimu sente. Then a sector yokutaano tutunulide media. With under media you can become a blogger by opening up Facebook page. Mumanyi nti abantu ba bloggers abalina big following ku social media, those people they are facilitated, bafuna abantu ababateekamu sente oluusi ne balangira abantu businesses zaabwe. So mwe ababeera ku Facebook ndoza mulabanyi ba bloggers ngaabo bamatemate baani abo, nti baba balangira abantu businesses zaabwe, which means buli wabeera ku media n'ofuna big following ojja kuba ofuna advantages y'okufuna nti ofuna ki emirimu. With media you don't even need to invest in much money, you just need your smartphone, data n'omutwe gwo. So nobanga notandikawo media, Facebook. You can open up a YouTube channel
You don't need any amount of money. We can store the data and your smartphone. No mutuwe go, ne kukwe mirira. No kuza abantu, you air out. What would people like to learn or to follow you on your YouTube? So people would start following you, and you know with YouTube, if you give it time and patience, with time eja kube sobulo kubanga, kusasura akasente. So gula wo YouTube channel yo, tani kukubulira kubantu, senga, ebye funa, anything chowulira nti wezula, nti wezude. Usobulo airing out no inspiring abantu obana okola comedy fene tukoberera ne tugamba ona ano channel ya comedy katunulire katumugoberere tusekemo YouTube eja kubanga ikurewindinga after some time. Then you need a retail shop. With a retail shop, of course, with your much money into gano business eno eberamu under business is better under retail shop. Tubera mo like emere, ebintu bya bulijjo bya kunywa soft drinks, sectors nga katugambe, spares, biki biki ebyo ebyo byonna bibeera under retail shop. Nti abantu ebintu bye basinga okwetanira katugambe on daily basis. So this sector also has some money. So sector endala eyomusanvu tutunulide real estate. With the real estate, which meant the real estate means ownership of property in the form of land and housing. So, which means wabela neka politiko atano kwa atano chitegeza uli owner. Chitegeza wabela ingi the real estate. So, with the real estate, uso ulo kutandika real estate ngosubula politizo katugamino gula atano kuchukumio noju wamo mwako wa miezi munana noju tunda, no investing in small plots. Usobo kuberanga uingi the real estate because with the real estate toweta akakutandika na chinene. You just need to start with small. Usobo tandika kuzimba inyumba zaba pangisa ubero limu real estate. Usobo gama tinzengenda kuberanga I build and sell kubanga ngenda kubanga ngenda kuinvestinga munyumba zaba. This is all real estate. So this sector is also good. Usobo kuinvestinga musentuzo. Then tutunulide logistics, ebye tambula, mchimainti abantu banji, bati kule bintu obaba subula bwewe. So, with logistics, usota nikao in the company, oba delivery van, no teka msentezo, na yu sector msente. Then tutunulide chile last, ya technology, under technology, you can invest in like in software, system, computer, repair, mechanics, a bit of it. Uso wakubela na yo sector ya technology, ujiteka mu sen. So, these are the best zeso wode kujayo to do research on them. But of course, there are many more like agriculture. But in your mind with agriculture, it can take some time to harvest out of it. So, zunaze zetufunye ulwalero sectors mosobulo kuteka sente in this 2021. Most of you mumbuziza nti Masaba, I have my money, but now which business can I venture in Uganda? So wano nkuwade ko light, then wabawulira nti into area of interest yo olimu finance, then tandi kokola research under people dealing in finance. Kora research kubantu abali mu energy, uyagala kuingira bya masanyalazi, kora energy. Uyagala kuingira bya mukuzimba, kora research mu bantu abali abazimba ba engineers, babuze what is needed. Health care, funa mikwano gya abasawu, ubabuze kicheche ekikwetaagisa okugula drug shop oba clinic. Retail shop, manya wa business uyagala ojikora. Real estate, webuze kumasaba, ajaku guidinga, wanombera champion wao. Logistics, anonya kubantu abali basubuddeko ebweru bakubulire process ziba zitya. Technology, nonya ngeri gy'osobola okuyiya, oba osobola tukolerayo ekintu ekipya, noba ng'okiguza abantu, then we shall be supporting you. So for today, this has been our topic for a new year. Let's try to venture in these industries.
we may harvest much tuchikoze with passion with love no kwagala. So Ruakatona nensi yange, I sign out and I appreciate you for your support. Don't forget to like this video, wobo jisimye, then don't forget to share with a friend. Na ya yongero kumanya sekta chimu nasubulo kubiranga, ateka akasenteke mbagaranyo, I remain Alex Masaba.